Atematubyo ebigambo ebyomukyala eyali owa Dr. Kizza Besigye amanyiddwa nga Winnie Byanyima byeyogedde ku Muhoozi we binaamugwa mu matu tebigenda kumusanyusa yadde n'akatono. Omukyala ono yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kiri nti ffenna twewuddisizza nga tulaba Muhoozi yeefuula nti anoonya akalulu oba agezaako okuteeka abantu mu mbeera nti asobola okufuga gwanga ekintu ekitasobokerako ddala. Omukyala ono Winnie Byanyima yavuddeyo n'agamba nti Muhoozi ono mumulabule mwaba mwetoolodde afune ebirala ebyokkola afune ebirala ebyokubanga akola era yagambye nti Muhoozi ono should seek other pursuits wabula yeesonyiwe ebyokwefuula mbu asobola okufuga eggwanga erya Uganda kubanga eggwanga tebamala galigwamu bugwi tomala galigwamu bugwi mbotandike odifuga nga ye ate nga talina na busobozi kubanga ate atuula mu ntebe eyo ey'okubeera president w'eggwanga erya Uganda. Mukyala ono yagambye n'abamwetoolodde omukulu ono Muhoozi tebalina nkizo emuwabula naddala ng'afuuse president so ebisinga aba talina ngeri gy'agenda bikolamu okuggyako omuwabula n'obudde bukyali nti yeeyiye oba yeenoonye afune entebe endala oba afune ebintu ebirala ate biyeteekako okubanga afuuka omukulembeze waabyo so si kubeera mukulembeze wa ggwanga lya Uganda. Omukyala ono nno naye si mwangu naye nga yabyogedde. Omukyala ono ye executive director wa UNAIDS bwatyo bwe yavuddeyo n'agamba tulinze ebigambo bino bigwe mu matu ga Muhoozi tulabe ki kyagenda okwanukula ku mukutu gwe ogwa Twitter. PROJOURN media.